Yejjusa olunaku lwe yatuula ku ntebe y'obwa sipika ate n'olunaku lwe yasalawo akolere NRM ng'avudde mu FDC. Omukyala ono Anita Among obudde bwandibanga ate bweyongedde okudda ku bunnaabwo olw'okuba nti abatugumbuzi bo tebatudde bagala mutwe gwe. Emmotoka ye eya bulletproof kwe yeesigulidde ate mwatu ebipya bizuuse ku PROJOURN media tugamba gwe najo sinzira okubanga te mwatu kumukutu kuolinga. Tetune yongirayo video soka ojilikinge tusobolo kubanga te kumukutu fena tuba kwetuli omupia subscribinga onyigena kade. Tusobolo kubanga te tuwe yongirayo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, South Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, yonaje musinzira okubanga te mwatu mwekumide kumukutu tuba gamba choche mukola chiri maridadi sana. Muzikirize batwale maulire gaffe agolunaku olwaleero ngera maulire gegomchala amanyiddwa nga sipika Anita Among. Kyaddaaki omukyala ono ayongedde okwekubira enduulu ew'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni olw'embeera ate mwatu egenda maaso mu bulamu bwe. Omukyala ono yavuddeyo emabega kaawo n'akikubawo nga bwe baagala omutwe gwe nga bwe baagala omuyisaamu amasasi abantu abatategeerekeka. Omukyala ono yavaayo n'agamba omukyala manyiddwa nga Robin Anabanja n'omukulu Kayinda Otafire n'amugamba nti mutunule mu nsonga eyo muginoonyerezeeko alist tubeerewo ne report mu wiiki nga bbiri tutegeere ani oyo ayagala okummiza omusu. Naye mu mbeera eyo omukyala ono kigambibwa okuba nti yeeyongedde okubanga ate obulamu bwe bwonna abwesigisizza ate emmotoka ye gye yagula awano mu mwezi ogwa June. Emmotoka eyo fenna tujijjukira, emmotoka eyo buli omu yamwogeza obwama. Emmotoka eyo eri bulletproof, eri bulletproof teyitibwamu yadde akatundu k'essasi yadde n'okubako kyekayinza ogikola. Naye bino byonna kituufu omukyala yabyogedde n'amagye oba gayite aga counter terrorism, abasajja abambala ebya bulaaka abakuuma ewuwe wali ennakasero ye agezaako okuba nti alabira ddala nga ebayinza okugezaako okubanga bamutaasa. Yadde ennaku ntono yavuddeyo n'agamba nti obulamu bwe Katonda ye yabumuwa ate era Katonda yamuteekamu ekyo ekifo, teri muntu yenna agenda muti satisa. Kati kuluno mchalo ono yalagidde ddala nti emmotoka eyo n'abakuumi be yalabira ddala nga ebagenda ogezaako okubanga bakola ki, batgezaako okubanga bataasa obulamu bwe ng'ate abakulu bano bagezaako okubanga banoonyereza ani ayagala okumiza sipika omusu. Emmotoka emanyiddwa nga S500D eyo bulletproof Mercedes Benz yagifuna mwezi ogwa June era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono bamwongedde security y'amaanyi ogezaako okubanga emukuuma. Naye fenna tumanyi nti bino byonna oluusi biba bya bwereere nga olunaku lwo lutuuse ne bw'oba otambulira mu magye agenkana gatya naye ng'ate mwatu Katonda ye yasazeewo nti amasasi gakwate muganda wange oyinza obutawona. Naye byebyo ebikyali ku sipika ye ng'omukyala yalagidde ddala nti president alina okuvaayo agezeeko okubanga ayingira mu nsonga ze alabike nti naye aba ne security nti obulamu bwe at least somewhere somehow buli safe. Likinga, commentinga era subscribinga.